kaye bamwereza sente kayembega kaye bamwereza sente munatuka ku airport bagenda bakwata kambabure president Museveni asoro kwanga ine gundi bachita bata ensobiru 10 netubadde muvawala uno ali Uganda wano muvawala gola wano okulaba kugundize ngo omulaba nti naina jawagira bani bonna babadde wano tubadde na Simon council solicitor munambe UK no mugogolinga noteka muntu Simon Mubiru ali wano yampise entebe actually era njoso njoga ko omusajja Simon Mubiru abera UK banna Uganda bakwatirawo ku airport bino nti babasumbuye bitya omusajja yangamba nga tanagenda yafuka roya nga mwana muto myaka 25 ayamba abantu ne kakati nga mutuze wa UK amaze emyaka 2 mwejo naye kasita ku airport omusajja yatwalawo entebe nga buli omwe amumanyi buli musirikale amumanyi kulwanira banna Uganda bwe bakwatirawo musimanya bikoze bitya kubwerere banna Uganda wananga batayamba ebyo banna Uganda abayina ebisajja bali so bw'olaba omuntu yenna agamba si wisdom nzekka bw'owulira omuntu agamba nti no toyamba mwana Faruku simanye baani nawulira n'oli mukyala sogerako naye antikaduuka ali mukazi simanyi bayita antikaduuka omukazi baŋŋambye mbu baŋŋamba mbu gwe wisdom simanyi antikaduuka zisogerako n'antikaduuka mbu wetubaweereza ssente simanyi amanya gaffe we tusobola kujja Uganda simanyi banaye kambabuulira omukyala yaŋŋambye ne mugamba maama kankubuulire ne bannayuganda abali eyo Museveni asobola okuba nga alina ebikyamu byakoze naye waliwo ate bannange tetujja muwaayiriza ekyo kimu ekyokubiri bw'okwata essimu yo n'osindikira Faruku ku sendiweevu $1 oba emu oba 2 oba 10 Uganda tetulina tekinologi mbwesobola kuyingira mu sisitemu ya sendiweevu bamanye mbu osindisa sente mu sendiweevu no the only Ugandan government wesobola otegeera nti ofunye sente bakolawo bakiyita batya ku bank account za Uganda ku account yange singa kutuulako miliyoni katugambe 3 omulundi gumu basobola ogikwata ne bakuyita bagambe zino sente zivuddewa bakikola for security purpose si security yezitegeera banka manager yategeera nti kubanga babagamba nti abantu sente wezijja omulundi gumu nga batatazifuna otemya omuyita just nanyonyolero nyonyola nti Faruku yazimpadde tizaki tizange zakulyako nakola kino ne bakuleka naye tebasobola zitwala mboba kiki so bannange oba olina gwoyamba nze sente nzetaaga nti bagamba ku Faruku wano nze newe baddola emu oba 2 era wozisindika okola ki ekyokubiri ngamba muzeeyi nagamba Faruku ono nti waliwo abantu abakukolera muze njogera enamba yange mbansaaga nabadde ndi awo nga njogera n'omukulu Ronnie Makanika twamwogera ku luli Ronnie Makanika akanikirawo Boston sigamba nti kanika sipanda so omuleetera emmotoka ez'ebbeeyi n'akyusa bikoze bitya Ronnie Makanika twogera ngamba wisdom mwakoze akantu ne Faruku kanyumira ye obuntu bonna naddeyo omanyi yaddira ku garaji ye n'ateekamu kaye wisdom ng'ojja n'emmotoka yo kwotuukira ng'olaba yeppaka nangamba ne Faruku tannantera ate namugambye tannanterako obupya bitya omanyi njogera ne Faruku kati mukwogera ne mugamba lindako Faruku gw'ogamba sakosi nti ye sooka onsomere ku namba gy'oyina agenda okwogera ne mugamba Faruku oyo awakana nnyo sigenda nakuwa namba njagikuwa wali wennyini eyasakozi nangamba wisdom nakasindikira Faruku miliyoni ezitaka wansi weezo ne mugamba yo Faruku gw'olina mufu yes era kati kankule Faruku anti kakati Faruku eyita Faruku nze bannange mbagamba basaba enamba yange eri 070 49 0701 49 4039 bogenda ku Facebook pages okutali namba eyo teba yange ku social media zange zonna enamba eyo kweri nkubiraako tekako info yonna gwoyagala njogereko ate bw'okuba nga ogenda sindika kasente osooka kuba vidiyo tosindikira omuntu ogamba yono wisdom taako vidiyo no twali tugenda ne John Black Museveni asiba ku Saturday nga John Black agenda ku embassy ya UK ku Lwokusatu kubanga Ronnie yali asasudde workers permit byagenda kukulaba nti John Black bitya kati baggalawo ne baggalawo n'embassy za wano okitegeera ka John Black n'atagenda ne tuba confused nga tebataddewo kyagenda UK naye right now UK yataddewo nti woba olina visa wadde ensi yo Uganda muri mu jangu UK naye wootuuka beera ne paundi 17
bw'oba tolina tuze ntweye wamu no ekiriwo kimanyi era ekiriwo anti kakati Ronnie promote Richmond yagambye wisdom ku bantu no njagala era okwebaza abantu abajja bambi ne bataka anti kati kyekyo anti labayo ate UK government yakitaddewo toziwa promoter Richmond bw'otuukira bw'otera okuba nazo ziwe government bakuteka that is too much naye ate tunakola tutya government yamwe ya Uganda ye hypinga cases za corona ezitaliyo ne batuteeka mu grade tezaliyo obubbi bwano bwe baziteekawo so nawe ekiriwo nafunyeyo muyimbi omulanja kuba bagamba Ronnie yangambye wisdom ekisooka abantu nkoya abajja wano ku saluni yange n'abambi abaasaswa n'abatajja nga beekubye ne tugenda kukola bw'onoonyayo omuyimbi n'omuntu wo omuyimbi ne mufuna nja mubagamba yasinise passport ye sawa yonna nja bategeeza ne weba winter sawa yonna omwaka guno nze omuyimbi kubanga omuyimbi yanti ya featuring adde nejja n'ekikuba naye nebaza mwenna abajja no problem nzijja mu UK bannaye sawa yonna ntumirako ne omukyala ali mu Israeli China Banks ate yantwala nno na mu bakungu Faruku kankubuli Faruku nyache tugenda tandika Faruku lira kino ate kugamba omuntu ko wazimba abamu bajja twesi bakwa masiya kyo muzeyi abamu batwesi otugende tibizide muzeyi Faruku kankubuli yenche kugamba ate abantu bammayiri obuliro lya kama wizide omwe no kama ina ngero nembata Faruku let me tell you something you build wekituukanga Faruku ntuse wano njagala ondetere blogger yonna njogera anti kyenkugamba nzogamba ogende yuko musajja okunteeka muno okusasula hotel kinuma n'okunuma nti Richmond yali asasuddewo nalabene booking ya South Africa yes kibagambe booking ya South Africa kitegeeza Faruku ekisooka kyogambye butakuswaza 1 2 nti discovered someone walimu ensambulyayo blogger ne wabakatashi bago baani ng'agenze ku sina London tomukalubiriza e Burundi oba Juba mbulirayo aluwa ne weba wano Uganda bas I challenge them be wana nyo kati waliwo yambale simene tai olina deni na mabera avuma buli kimu I challenge them why kitegeeza nti no kati tuyina kwebaza mukama nti mukama nkwebaze kunteekamu ebyensa kyobola mbagamba nti nze wemba mpagira mu 7 siri kidoli oba kidomola ekyo kimwe kyokubiri yansanga nyine ennyumba si yansomesa yansanga nsomye era tebamperera nkobuzibu kyabampa gundi babuuli siri kidoli oba kidomola okay tetulaba ku boda yita mu kibuga kati kankubulire ba minister babiri bucha mu 7 alonda cabinet ye hati gwe busiru kyobola anti Bob Wine akyaba kuba entwe tosobola ba minister babiri benchalabye abachafu ropinze ku cabinet ya minister yono olyoko ono minister foreign yoryemu oyo the most flopped minister oyo noyo minister yagambye ne minister ye yagambye mbu minister yagambye mbu boda zive mu Kampala mu simanya bicha center kubanga zileta no oba basomera bigali actually tebasomera na Kigali kubanga Kigali tosobola kusomerayo ng'oli musiru boto how can you tell me ti boda zileta pollution mu Kampala nga mu Kampala mwennyini muli mu factory nga 3 esokera ddala ya mukwano yekola plastic factory ye jasinzo kuba ne pollution eya mukwano nga tonnaba kugoba boda soko jewo ani gundi factory ya mukwano ekyo kimwe kyokubiri emmotoka lwaki ogamba boda kyoyagala okungamba boda zezipollutinga Kampala singa emmotoka ebimotoka ebikadde biri wano nedda boda baagala kujja mu boda z'abantu ba bulijjo kuba ekigendererwa kyabwe baagala twavuwaza balekemu ziri eza kampuni zaabwe boda bikoze bitya ziri eza kampuni zigenda sigalamu ezizo Faruku n'omwana abadde yeeyiya ku boda ati kati bagamba nti ababa boda balina ssente bawogera Bob Wine Buganda olaba kabaka wabagenda Masaka be bakulembera ebyo tebabyagala ate ku kyankalanya okwagala kabaka wange boda ezijjo bawerekera bogenda kulala yenale bakusindika ku peresenseni zaabwe ne bakuterema amafuta ga mitwalo 3 ga bwerere ne bakusimba emitwalo 5 emitwalo 5 times boda nga bina sente nyingi ne bakizuula nti abawerekera Bob Wine Bob takuwadde neki omwana n'avuga boda okuva wano paka Masaka n'agivuga paka Mbale agobera Bob ate ne beesanga n'ab'Embale kati bageno kizu ate abawerekera kabaka bayitirivu kati bakizudde nti bolaavu yaabwe bagigula buguzi
ate eyaba Bobi Wine kabaka wa Buganda n'abalinga abo ya law kati kyebaagala okukola nti bwe baba kugaana okujja wano bo basigaze ezaabwe ez'ebitongole ze banakulagira nti oli wasimanya bitya century dawali werekera omukulu is order teekamu amafuta genda wali kati osange nga bannaabo bano abalala wajja bwati okutambula mu bibuga kubanga kigenda tandikira mu Kampala owulire nti nejjinja tebakkirizaamu bitya balekemu kampuni zaabwe ngenda kugamba kankubuulire nagamba Farouk ekikoze obubi President Museveni kwe kuddira abantu be n'abayingiza mu bitongole abantu ba bulijjo ebiri atasi ku bantu ba bulijjo mwatte obusuubuzi bwa wano bannayuganda okujja container China mumala kwegatanga munana naye Museveni nga yakajja wano bannayuganda yaleetanga container 5 omuntu ogu ne mission y'abana abantu ekigenda okubakola obi baagala baavuwaza bo nga bebagaggawala babe n'abantu bangi abaavumbwa abaavu bafugika ne beerabira nti abantu babuuse kubanga kati kambajjukize mmwe bantu mmwe abakulembera omunnayuganda naddala wano azaaliddwa mu Buganda at least afa naye nga tafudde bwavu bwe baliimuka bano tebajja kubaako beekweka bwe baliimuka olu luli boolu nze nagamba babakulookinga ne bataggulawo lockdown nga tumaze nakwana wallahi Faruku obadde ogenda kulaba one of the reason lwaki muzeeyi yagguddewo report gyabadde nayo ng'abantu bagenda kuyinka mu kibuga omanyi nti abantu twabadde mu lockdown ng'abantu bayingira kifuba bakuba n'emiggo wandirabye abantu wandirabye revolution oŋŋambe nga mubaddaana atine bakyeni muli mu kuzimba zikaliina nga munnayuganda ali wali atudde kyova olaba basibawo mu lockdown omanyi kye bagamba nti temusibaawo mbwe kiri nsensho hardware kubanga hardware bano abasajja bano abatubba mwe bagula mu lockdown mwe mubawaka mukasiisirako bo nga flat zaabwe ziyimuka Faruku kankubuulire go and make a research Uganda wano bw'osanga eddwaliro lya gavumenti nga wabweru waalyo waliwo pharmacies nga 50 mu Uganda mu nsi endala Rwanda Kenya ne Burundi enjabu ewabeera eddwaliro lya gavumenti tosobola kusanga wabweru waalyo pharmacy lwa nsonga eddwaliro lya gavumenti liba na buli kimu otegedde naye genda wenyininyini awe kawemi ogenda kulaba wabweru waliwo pharmacy nga 5 n'emulago wabweru wajjudde vein pharmacy itene wakakande iyizaabwe vein pharmacy tozimanyi za mukulu itene wakakande olaba nga yamuza wakande ng'ojja pharmacy zaabwe zijjudde awo kakati ojja mu ddwaliro emulago dokita n'akugamba eddagala lyolina okugula n'ogenda mu pharmacy zaabwe n'oligula kyandibadde kiti nti eddwaliro nga international hospital wabweru waalyo wewaba pharmacy kubanga baba bamanyi nti waliwo eddagala lyebatayina kati kankubulire olaba kaba ani liro pazo gwe basaze ebyeri bwe bamukyanewusiza ng'ali ebbombo basoose ne bamugja ebbombo ne bamutwalawa agula eddagala maama wange we yabeera omusawo nze okutegeera ennyo natandika kutegeera mugende nga bakuyingiza mu balakisi y'amagye buli kimu kibaawo ati kugamba ate banagamba waayiriza kati liro pazo liro pazo ng'eddagala buli lunaku kakadde how can you tell me nti liro pazo ali ebombo barracks mu ddwaliro ly'amagye naye ng'eddagala baligula Wandegeya Faruku otegedde bye twogera ffe twala amadda bwe tuti nze bye tobingamba ekitegeeza njagala tumalize ekyaboda tugende kati malize ne bwenti mu Uganda wano okumanya eno lino eggwanga fu liringa pitira tulinizeeyo mu Uganda wosanga bano babi nnyo aba URA addira bw'oleeta emmotoka zino emmotoka ze zikyasinza okukola pollution bandira Uganda baleeta emmotoka enkadde why bagamba ng'ebibanda by'abantu ekibye obadde kanjogera genda olaba ekibanda kati kino ekimu ketti ekyo ekibanda bwe kiti gwe genda obabuuza nti bannange kitole eki bajja kukunnyonnyola gasubya kamera tebaagala bibanda ebyo kubeerawo bye batamanyi baagala kulekawo bibanda byabwe that was the instance kati ya Uganda kiri kiti bwe baba bakuggyako omusolo nga basinziira ku mwaka emmotoka eyo gwe yakoleramu tebasinziira ku value of the purchase of that car
mu Uganda kyobola inze bwe nagenda mu student of Institute of Certified Public Accountant bobo yagala okuka mu taxation tomusoma Uganda in Africa Nigeria je bagenda why bye tukole Uganda they are not applicable anywhere. Sure. You cannot tax something according to the year of made. You value something according to the value. No matter what some accounts. Esawe no jiraba. Esawa webe gulo mutwalo gumo gwa dola. Baba kujjako omusolo basinzira ku muwendo gwoguze sawa. Uganda kubanga tuli bafu mwaka kati bolete motoka empya eyo mwaka guno tebasoka kubuuza wajiguza sente meka bagamba buli motoka yonna eyingira omwaka guno ya sente west okumanya Uganda nfu roni amakai bakiteekawo ngoba bimotoka bikati balimba no nze so anya gambi kati Rwanda olete teriyo kati woba ogule motoka olaba roni makanika yabadda ngambye wisdom omaye yakakanye nga ategedde yabadda asibija muntu mufu lanka kanaga ne mwana wisdom twalina kye twayogedda onanga wisdom ngenda kusindikira motoka kakati ne mugamba okuva mu America soko okeberawo bote ne bote n'abako gwe yabuuziza salapedi bitya motoka gye badagenda okunsindikira agenda obunzika nga nino gisasula labayo omusolo transportation n'omusolo nga kugwera milioni nkaaga mu 68 motoka yangambye motoka wano noko yagambye dola mmeka nga teziwala na 10 kubagala milioni nkaaga mu 8 lwansonga wano tugoberera mwaka value kyandibadde west nti wisdom wengenda mu America n'engula emmotoka bwe njigula dola 5 mu charging according ku dola 5 ne mu America wogula emmotoka kyobola wo abagula Ferrari usimanya Bugatti Martins Porsche cars basasula omusolo mungi okusinga omuntu aguze RAV4 mu America wadde omwaka guba gwe gumu kati Uganda tulina abantu ng'obwongo bunafu obasanga mu URA kati kampuzike ensonga ya boda size singo kuleta pollution bimotoka bikadde naye nga mbeera na busirusiru bwa URA tibateeka mu family zaabwe they don't think babeerawo na binnyo so kati yes ekyokubiri kyolina omumanya babodaboda kwerwanako baagala kulekawo bodaboda za bitongole byabwe babagobe kubanga ekigenderwa bavuwaza Faluku kankubuulire bagambye bati si buvuyo bagambye okumanya tulina baminisita Faluku nze line Faluku ofunanga kyasi n'ofuluma e Uganda genda osaba obutuuze walange Uganda ojja kukyala kubanga emitwe gijja tuluma nkubuulidde n'obufune Burundi genda obufune nga Uganda ojja buzi kukyala kasitoba ne dual citizenship nalabye Wudu oyo musajja yali abeera wano mbutayogera Luganda mwe twamunyenyekaho wempe wano oyo nga yeyogeza Luzungu yeyogeza bagambye one of the precautions gye bataddewo okulwanyisa COVID buli kizimbe ky'omu Kampala kibeere mu kamera kankubuuza Faluku n'oba tewasoma kamera ekwataganira wa n'okulwanyisa COVID balaba batanaaba mu ngalo kyekigendererwa kya kamera mu bizimbe Faluku bali abasajja baagala kumanya mu bizimbe ebyo ani asinga okugula emaali ani mugagga bana abasajja baagala twavuwaza Faluku oŋŋambe nti ekimu ku kye twagala buli kizimbe kyonna kibe okay bwe baba ng'ogobera batanaabangalo sisimu eba bweti nagenda nagamba wa poliisi nagamba muswaziza nnyo pulezidenti waffe najja nateete mbwagulewo kamera ekizimbe control room ya kamera Rwanda omanyi watwogera America bajja tuvuma bakola bati baddira oluguudo okuva Kampala paka Kawempe Bombo ne bateekawo control room egyo ng'omuntu atuulamu alaba emmotoka nti okuva ewandege yange ogenda paka Maganjo eyo yonna nga ye yajjalaba lwaki kyobolaba bakikola bati kati mu America n'ebibuga ebirala ebyakulaakulana omuntu aba atudde wali waalaba nga emmotoka eziva Kaleerwe ze zikutte jjaamu wadde waliwo ebitaala anyiga wali n'ata bino we watali wano zikutte jjaamu ne zigenda otegedde tebiri bino nti nno ebitaala bisobola okukwata naye nga we bitadde teriyo mmotoka otegedde kye neexplaininga nti dira control centers z'ebitaala zibe za nguudo nti emmotoka eziva wali ezigenda ekibuye
nga ziva ku Shoprite dira sente emu ng'omuntu alaba ezo paka zana ng'asobola okunyiga bw'ati walabye we zikutte n'anyiga ebitala nebita ne zigenda otegedde kye ngamba wano mu Kampala yonna sente eryegi eri Nateete kati bw'oŋŋamba nti buli kizimbe kya Kampala bateekeko kamera mbu olaba abatanaba ngalo eyo sente egenda kuba omanye ebizimbe bimeka na from meka tetulina capacity si kyekikulu kubanga weeri naye tetulina plan aba planningira Uganda basoma botany wulira kano aba planningira Uganda baddeyo soma bukulu ate n'abala ababba bubbi bibuuzo ati baana babakulu babba bubbi bibuuzo Faluka nkubuli abaana wano abasoma ebiriyo ojja basange baana babanaku sanga omwana w'omugagga nga asomye ekintu ne waba asomye IT kwata laptop gimutere mu maaso mugambe nkolera ekintu extraordinary ojja osanga abaana abagagga tuba nabo ojja osanga gavumenti nasoma accounts oleeta ekira mbadde nsaba nyambe wano ogenda kula wagwa mu bikopo basiba eri mu sisha abaana babagagga navuga mmotoka we bagula ba lecturers goloza lwaki bano wano ogenda university yewali abantu baabwe tribe zaabwe nkubulidde nze okyankanga ebyo abaana babajeno tebasoma uwa gwe kwatanga ekintu abo abaana benala President Museveni agamba nti ngenda kuwa abaana babagagga agenda kuwa badensi majority sigambye bonna majority b'abaana abo badi dense kyobola era agenda kuwaabo badi dense they are very dense era alaba tebalina actually Museveni okwogera ekyo alaba baana bakyali baabwe nga teri asobola bbawa njagalayo omwana w'omugagga batono nnyo be basobola okuteeka mu interview eyalaani n'omwana w'omwavu n'agiyita n'amukuba hanyo gambe kyobola bano balanga emirimu nga bagugabidde dda abaana babagagga abo nga bino byokuteeka mu mawulire byakutuusa mukolo byatuusa mukolo nga byatuusa mukolo batono nnyo nze nkubuulira abantu abakulidde kati kyobola nze oyo omusajja wa woota akulembera woota oyo abasajja bolaba mugisha oba ye mugisha simenyani nti asobola okupulaninga nti national water tujagala okuva wano paka wano ye alina plan n'agamba amazzi gabadde galwaza gano agatapu bukyannajja nyina gakuba mukolo nga gwali kyobola kati osumula amazzi ku makya ga national water ng'olaba ekyovu nga kituufu abikubamu geeta abalala webamala omuwa ekifo asiba America number plate omanyi nze Jim Woze oyo nagamba gundi oyo yali agenda Jim oyo mulaba Jim oyo lwansi kukyuka oyo musajja omulaba yali mukozi bamukoze akantu bwe yabamufuuzidde bwe yafuuse minister kwe kuwa company the idea bagamba bati bulya obubbi obuli wano nkugambye mission ey'emyaka kukwaguwaza gwe omuntu wa bulijjo nti okendeeza ku bubbi buli number plate ye Uganda egenda kuba ya digital nga okendeeza ku bubbi anti kati kyengenda okugamba obubbi simanyi mbu ya digital bw'oba muzeeyi okyalina kamera ze Uganda nga bwe zikwata abantu zibakwatako bubina teziraga face walaba ka video bako omunyindi wali enanga owesikiro oba owesikiro yagamba we are chasing them tugenda bakwata tugenda kukola kiwallahi ogenda kola nga bakutte bafu ezo kamera n'abaana bazizuula tezetegereza face zikwata bubina nangoyi njagala ulabayo webakubira omwana wa jeno ba kamera twalaba ngoye sika face okumanya kamera zetwagula nfu gwoyina kamera oba baziteeka byonna gatta obufune position kakati bw'ozoominga bwoti ekifaananyi kiruzinga pixels kati ezo kamera zandibadde nga wozoominga tesobola kuluzinga pixels kati bwebana nti kati gwe baatuma yagula bikadde tekinologi aliwo omumerika akwata mailo 5 n'asika ekifaananyi paka wakifuna bwe kiruzinga pixels nekiddamu nekyezimba bwe kiruzinga kiddamu Uganda twatuma wa family n'agenda agula kati bakubire mu ngalo byeyagula byonna bifu bw'osika bwoti omuntu ng'afuuka nga mu Nigeria tosobola namwetegereza gwoŋŋambe ku experience yammwe nga tubagezezaako mbu katuddire omuntu agende mbu buli kino ekintu mbu okulwanyisa crime buli muntu number plate tumwetaaza number plate ya digital naye nga buli number plate eyo kateekamu katraka mitwalo aga
ani akateekamu bo nanjini mmotoka bo mitwala ana sente ani asasula gwagenda osasula gi muwezi emitwalo aga tayimuuza emmotoka wano tulina emitwalo nga 5 sente mekazi baba bakubye kati naye amanyi ekyewuunyisa factory egenda okukola ebyo ate si buli motoka boda sigwalina kapiki ana motoka ana byonna obadde ki kakakitege negye wagulya muzeeyi we oba erimu eyaga kati naye ekyewuunyisa bagenda ne bafuna kampuni eya submittinga nti eri insolvent e Bulaaya newa ne Uganda yagwamu kampuni bwoba mulina amabanja mangi abababanja nga sente muzina you can apply okuba insolvent nti bane kati eyo kampuni n'abagiddukanya muba temukkirizibwa kuddamu kukola bizinensi yonna nowoba sekinomu ng'oyinaanyway tekakati ne file number eya declaration ebadde etambula ku social media twaginoonyereza nga kituufu mu Russia kituufu naye ekyewuunyisa abagezi ba wano we bava wano baafuna abo abantu aba kampuni eyateekamu application nga sinawala nnyo 1 year ago nga talina nusu neegi nga amabanja gagiri mu bulago obutabakwata bwe bawadde ddiiri kati wetukubya ne tukuba ku social media gimuwezi n'avayo n'agamba naye bannaye munkubira bwereere omanyi gwe yagamba nasanga munnange ono bwe twazirwana ye yali agireese nze najja buziku kutuukiriza nemwana bana basajja batunga Faluku ng'ongamba oyo musajja mulokole asiba agamba ayiwe maana tusangayira okwejjaali ababala ayiwe maana mbu mulokole nnyo abo abantu balina ziyirizi tebalokokanga wabajjanga mu State House nti oyo musiraamu nnyo Faluku dduka Allah tebalina wadde imaani neegi oyo musajja asiba kwa nyimba nti mulokole yaleka ddiiru ya kampuni enfu jimu yatugambye nze nabadde neewunyiza nnyo nanga neejimu muwezi omanyi omusajja nze yanyumira nnyo nga nkyali mwana muto oyo yajja ku airport awo nabagamba hiyaya mugamba nabbye esente za gavi nagamba mujja munkwate eyazibba mumanyi bamukwatako nziwe musajja mwagala nnyo era nagamba ono bulevu gundi nemugamba yagambye mwe munonye wuuli nze nabisangawo ng'abimaze ng'obuvunanyizibwa bwange nga minisita jimu mujjemu yabagambye wuuli sinze oyo jimu oyo meja nagamba I'm going to advise the president mu kifo eno capacity nga advisor William Faluku bana basajja balowooza munaffe twabba bubbi bibuuzo nga bo obadde minisita ng'olaba president emirundi 2 week mu cabinet that is the very oba kyekifo kyolina omuadvisinga mu kubanga omulaba emirundi emeka bw'ofuuka advisor wa president diri oli mulaba kati nze onzibe nti noogenda mu advisinga how enjogera byange si bya channel zino nze kubanga nze wenzija wano am a political and social analyst politics and social sijja wano ntere wano ekintu nti wisdom simanyi wisdom anti mulaalo kubanga mulaalo simanyi Museveni no wenzija wano ani agambye gasiya agenda nogiteekako ko mulinje we are putting Romboya on the prime next prime kitaawo oyagala kitaawo tumwabye wano kitaawo gwe nga nane sense ayiro yoyo musajja kitaawe eyagwaddwa ebipamete emirundi 6 kitaawo oyo musajja oliyeko ebyo bingamba oyagala kugenda ku Lumbuye tugende ku Lumbuye gwe kankubuulire ekintu kimu kankubuulire Lumbuye is a hero kubuulidde mwe munoonya bahiro babbi Lumbuye will never remain the same again newaba azadde abaana 10 nkubuulidde kituufu mu bintu Lumbuye byabadde akola engeri gyabadde akolamu ebintu bye ayina ensobi zaakoze ng'omuntu to my understanding azikoze naye ate tuleme kuddira mbu nsobi ezo zaakoze tuprevailinge ku ezo nti buli kimu kyonna kyakoze kikyamu gwe omusajja asobola okuvaayo n'agamba nti kabaka mulwadde nga teri yatugambye that was the first ebyeddala nga teri naakimanyi nze bampaka kiripu ako nenga oba omusajja anywa walagi tugenda okulaba nnaku nga ziizo nga bavaayo obwakabaka bwa Buganda ani aloozinga ani awininga government first of all
kansooke bwenti Lumbuye okumuzza e Uganda kisoboka nedda tekisoboka wabula vako ebyo wamulabyeko tekisoboka ekyo kimu ekyokubiri kisoboka singa ttake kubanga ebyaddala pulezidenti w'ettake dictator lwaki yanditudde Lumbuye n'arisikinga okumenya aiteeka kubanga ttake actually obutabuzabuza abantu kantandike bwene mu nsi yonna mu convention ya 1984 or 1986 if I'm not mistaken they'll correct me but it is 1980 something convention kitegeeza bwesti buli muganda mu UN eyeba convention amateeka ge muyisizza omwaka ogwo bagakootinga mwaka ogwo kati mu 1984 oba 86 UN convention yatuula on human rights negamba tewalibeerawo muntu yenna ensi bweriza mu nsi gye yava owulira extradition to extradite that person to his motherland wewabaawo okuteebereza nti omuntu oyo ensi gy'omuzzaamu ajja kuba subjected to torture nkivunudde bulungi etteeka ebire bya convention bijja kubuzaabuza abantu ensi yonna waliwo amateeka agagivuga kyobala Uganda tosobola kuva wano nerumba Kenya ttake yasayininga ku tteeka erifuga ensi yonna erya UN eryafuluma 1984 oba 86 erigamba bwe riti nti ttake tukkiriza tetujja kuzzangayo muntu mu nsi yonna gy'ava singa ensi eyo tususpectinga wuli akantu we suspect nti omuntu oyo tuzizaayo ajja kuba subjected to torture kubanga you just suspect otegedde kankuwa example Olympics ezabaddewo waliwo omuwala yabadde ava Belarus yazze kuzanya mu Olympics oba yabadde azze kuzanya muzanyo ki abe Belarus ne bamugamba tukujja ku tiimu togenda kuzanya omwana n'agenda ku live ye n'agiteekako nga muwala n'agamba nazze wano kuzanya muzanyo wabula banzije ku tiimu egendo zanya omuzanya ate nga kyekyandeese nsaba UN enziruukirire kubanga we nadda mu Belarus nsuubira ule I suspect bagenda kunkwata bansibe bantokyalinge weyamaze okyogera nga zaakola yi international longa evaayo Japan ebakwata muwala oyo nadde Belarus ne bamuteeka mu komera Japan babadde bagenda gisasuza so it was upon government ya Japan okwata omuwala ono omutwala ku ofisi za UN kubanga buli nsi yonna wabeerawo ofisi za UN kubanga reason gyawa tibanolaba banzigyeko bwe nadda mu nsi yange bagenda kuntokyalinga ate neze ensi z'abazungu basobola okuba tibagenda kukuba miggo nga Uganda oba kujja mu njala nga naye bagenda kuteekawo mu nyumba bakuteekawo emyezi 3 nga tolina gwolaba eyo tokya mu bazungu nga si yakuba miggo nga ekiri Uganda bakukwata ne bakujjamu enjala ne bakukuba emitwe nga walaba bebakwata ku katumba tewabala mu kooti katubulirire omuwala oyo yamaze okyogera gavumenti ye Japan ne contactinga UN office eya human right UN neteeka ensonga mu nsi zonna ezasayininga convention eyo Netherland nevaayo negamba omuwala mu mutwe tumulabire omwana kati ali Netherland kati nzijja anti Netherland eyagala nnyo abantu Canada Netherland kakati nzijja Lumbuye wano ekisooka kyenjagala abantu mutegeere Lumbuye passport ye yaggwako eggwako ng'atandise ejjukira okulumba gavumenti singa yafuna passport before n'ageziwala naye of course bino ebintu bye tukola waliwo byotobala kati nze wisdom waliwo ebintu ebimu byesitabala nakulaga juzi actually abantu banneebaza nnyo abaddeyo okulaba akantu kaffe bwe nakulaga ebitabo by'omwana gwe nali ndabirira wano oyo omuwala nga simula gositalabangako naye nga ndabirira abaana be babiri naye yagenda e UK nabeera naye otegedde kati abantu wisdom bino byogamba nti abantu balina omutima nange nguyina Faruku n'olabirira abaana b'omuntu botolabangako otegedde kyemugamba now Lumbuye bwe yatandika okwogera byayogera passport ye laba weggwako gavumenti y'ettake bino ngenda mpola abantu bategeere bulungi gavumenti y'ettake eringa ya Dubai tebakuwa butuuze
Dubai osobola okubeera n'emyaka 5 naye nga tofuuse mutuuze waawa. Japan yawa bukyeberawo yakawa omuntu omu atali mu Japan obutuuze ogwo bukyeberawo. Kyakola n'amawulire ku CNN wonna nga Japan emwadde obutuuze. Now take tegaba butuuze bw'oba toli mu taxi wali oba mu kaadi oba bikoze bite ebintu byawe. Kakati now wabula bakuwa kye bayita permanent residence ng'osobola okubeerawo mu ttaka, which is of course equal to butuuze lwakubanga oba tosobola kutambulira ku passport yaabwe. Kati Lumbuye bwe yawaayo bakikola batya bwe yasubmitinga paper ze ng'asaba ekyo kye bayita permanent residence, government procedure eri nti oleeta passport y'ensi eyo mwe wava otegedde ne bamanya nti passport number ye eri bweti ne bagiteeka ku permanent residence yo. Kati Lumbuye ate alina okuba valid. Lumbuye wulira passport nga gy'alina yaggwako. Kati bano abantu baali banoonya Lumbuye nga banoonya we bamukwatira wonna alina weakness ki. Info gwe nnina bantu bangi mu ttaka saga ya Lumbuye weeweddeko nga bakoze ssente nga waliwo omuntu omu ayiyeyo ssente nga banoonya weakness ki Lumbuye gy'alina ziva wano. Kati labayo Lumbuye wagenda akola ekintu, labayo wa subjectinga omanye okusaba n'ayita mu muntu omu ng'alowooza kijja kuba kyangu. Jjukira kati system yali yakyuka nga okufuna passport ya digital n'awaya akufaananyi ke naki omuntu oyo amugobere passport ye Uganda. Kati agenda okuteekamu akafaananyi nga wali kalaga nti ono ye Lumbuye Uganda. Kati abawana abataagala Lumbuye ne bategeera nti Lumbuye weakness gy'alina talina passport, ne bakitegeera nti ate wayagadde okufuna passport kitegeeza ayagala kufuna permanent residence ya ttaka. Bw'owaayo akafaananyi bakateeka ku system nene Uganda ne bakulaba. Kati jjukira n'embase ya Akura bagiteekako dda we mulabira Lumbuye. Kati labayo we balaba akafaananyi ka Lumbuye ne bagamba ono ye Fred Lumbuye yennyini. Kati ne bafuna ekyokwekwasa. Kati abaawana abataagala Lumbuye laba we bakontaktinga gavumenti ya ttaka nti mulina omuntu omu atalina butuuze awo tufunye. Jjukira kati bateekeddwa okuba nga baali baawaayo dda complain yabwe according to Olyoko ono Minister of Foreign Affairs Olyemu nga baawaayo dda naye nga ttaka yasayininga etteeka erifuga erya international law tetusobola kuzzaayo muntu. Kati wano abaawano we bafuna weakness ne bamugamba ono tusobola omukwatira wano talina mpapula. Kakati empapula ezo ne bakwata Lumbuye. Now theory kubanga theory zonna eziriwo that is next to the truth kyenkugamba. Kati now this is the question, government ya ttaka bw'eba erina Lumbuye nga talina mpapula, the question is bw'aba talina mpapula mumukolera ki? Tumudipotinga mu nsi gye yava. Kati ekibuuzo Lumbuye mugenzi omukwata ebyaddala nga yasubmitinga ng'asaba mpapula za ttaka naye yali tannaleeta passport kubanga tiyagina naye nga submitinga. Singa kiri nti yasubmitinga nakyo kyandibadde kibi nnyo. Yasubmitinga nga balinza aleete passport etaliwo kubanga gyalina yagira. Kati yasubmitinga ng'aki asaba political asylum. Kubanga olina okuwa ensonga. Now government ya ttaka ya dictator, yes. Why? Nti after Iraq nga emaze okugwa, Iraq we yagwa ye Saddam ogwa, Egypt negwa, nsi kye y'Abarabu, Libya negwa, Tunisia tonyumya bali mu kwekuba. Ensi z'Abawarabu jjukira ezaaliwo ez'amaanyi zeezo. Kati Iran eriwo bali nabo mu kulwana. Kakati now ono omusajja wa ttaka, president wa ttaka ayagala kuyimukanga ensi y'Obuwarabu kati eyogera kubanga chance weeri alina kikola atya. Alina kikola ng'akwatagana n'ensi ezimu. Of course America kati alina ebizibu nayo naye alina kukola ng'akwatagana ne badictator ab'Afrika ab'ensi endala. Okitegedde kyova olaba wano mu Uganda investment z'ettaka nyingi. Ttaka kati simanye academy ejjinja yonna ziri wano. Mind you nekino bannayuganda abadde tebakimanyi mu Uganda waliyo opposition leader bawera aba omu alina investment wano naye ali mu America alina ne woteri ejjinja.
omusajja oyo Odran sibe Odogran zanalero president wa Turkey yamwagala dda kati wulira omanyi ki nga bamugamba gundi tuwoyo lumbuye tukuwono tuwanyise jukira yali yagamba dda nti mu Uganda abantu abavuganya gye baddukira kubanga Uganda anyone kiringa kinaabiro buli omu ayingira ate kasoyingira Uganda teri asobola kuvunaana kyenjagala oyo oliye muzanna lero ye baba kibala batya employee of the year oba employee of the month kati wetugamba minister of the month kati oliemu ye property minister of the month ya kyasinzo kati nga wololaba mube mu people position ya kyasinzo okukola without doubt aliyo gusegulini amuddirira nze gwempa nku nyingi tugenda kusegula anti nzija anti labayo kakati labayo nzija kuliemu naye kirindoozo kitegedde kati ekibuzo kiri wekiti gavumenti ya Turkey bwekwata lumbuye ebala ebintu ebi ebala singa tuwayo lumbuye nga ya apply nga wano political asylum nga ate twasaininga ku tteeka lya international law erigamba convention egamba nti tozzengayo muntu mu nsi gy'olowoozeza which you subject nti I mean you're thinking that that person will be subjected to torture you suspect singa ttaka ekwata lumbuye n'emuleeta one nga Uganda abantu betuleeta mu kooti abasiraamu tubajjeemu enjala tokimanyi tubakuba emiggo abamu tebakyakola bitundu byabwe byekyama byafa kitegeeza ensi eyo buli omu akimanyi America UN ekimanyi kati president w'ettaka wakwata lumbuye n'amuzza e Uganda ebintu bibiri UN esobola omusasuza asobola okweggulirawo olutalo mu bazungu kubanga spark ebeegi abazungu bamunoonya kubanga abasumbuwa emitwe kati alina kati wakikola ebintu biri bisobola okugwawo basobola okukwata aba political people abali wano bali begambye abasatu abawerera abasatu abamuli obubi asinga yoyo gaya alina egundi ejjimbi ne wabeerawo exchange swipe 2 bwakikola nazza lumbuye ng'asayininga ku tteeka ly'ensi yonna Uganda muli wase munasasulira omutango for example gavumenti zino eza Africa esobola okugamba singa really beetaaga lumbuye nti mutuwe lumbuye tubawe airport ye Uganda nga mukisolooza okumala emyaka 5 lumbuye bagambye lumbuye combine yuko kanga nkubuuze waliwo munnamawulire gwe nawulidde twagiwaddeyo dati kati omusajja agamba bwemba wona omusajja America neŋŋamba nsasula $1 million 2 fine nga nsasula $1 million 2 muli wiringa okumpa ebina njako ebiri nsasula America nange nsigaze 2 muli wiringi owulira yeyo bageni mpa wa Zambia batwala ekisaawe kyabwe bana basajja bakawo ati kyenkugamba ne bakitwala ne wano ttaka ekitwala kakati how bad do you need lumbuye kyenkuga kati labayo ekyo nga nkimaze lumbuye yes bamukutte lumbuye w'omulaba e Uganda president w'ettaka asobola okubanga abala ebintu ebyo njabba walumbuye naye temwogera nti nze mubawadde kubanga sijja kweŋŋanga international law naye ate naye teyeyibaala Abamerika basobola okukiyingira bano ono omusajja w'emagere kyenjagala otegeera kayi yabalimbye nga kitaawe yabalimbye nze nagamba teri minister let me tell you minister yenna avaayo bw'ati nayo can you imagine oyo minister singa yalekulidde n'okubanga zino ensi ze tuli mu bidoli a full minister of foreign affairs kantulene okuba ebintu bine a full minister of foreign affairs atali wa protocol simanyi portfolio nadduli n'avaayo n'agamba enkya 7 lumbuye ali wano ne wayita ennaku 2 lumbuye nga talabise nga nziramu mpuliriza oyo bannange omwana mukama mwebaza nti omwana wange asomera mu international school tetumala gakkiriza abo ng'ojja kukola kyoggwe mutuyimbe minister where you are welcome minister Olyoko foreign minister n'ensanga omwana wange ng'ayimbira ago essomero ndikumako omuliro gasiya
Ensetegereka singo yale kulidda. A minister to come out for any statement and not very justified. Calculated and justified. Kakati kye babadde bamanyi balowooza bye bino Kenya bye bakanga Kenya Congo. Ndowooza atake oyakutte Lumbuye. Ne balowooza bagenda mutwa president otake oyamaze olowooza mbwana. Wait a minute. Ono Lumbuye si a normal person. Tusobola muwa bana ba gwe. New York bekalakasize Germany, UK, Uganda, Bulaayo abantu 10 ne bajja ku embassy yamwe nga bekalakasa. It is news. Tebiringa Uganda wano embassy yattaka bagiyeka amaje kubanga wano byebya wano. So minister kati minister ekyo kimu ekyokubiri kankugambe gwe ndyoko olyemu. Let me warn you. Lekerawo okuddira Buganda giteeka mu byekisiru. Wasoose n'ojja ku media center n'ogamba we have arrested Lumbuye. You people, why are you happy? We are not happy because the issue ya Lumbuye, it is beyond byayogera. Kubanga tulina okumanya what led to the rise of Lumbuye. What? Lumbuye kituufu akoleddemu ensobi? Yes. Engeri gya handolinzemu ekintu ky'Abanyarwanda si yeesaanidde. Engeri gya lumba Obwakabaka si yeesaanidde. Naye byayogera gye biri. Let me tell you, minister, osobola okukwata Lumbuye, musobola okugjawo Lumbuye, naye Lumbuye 10 bajja kujja. Oyo tabadde chemical ali, nuclear ali ajja kujja. Nuclear ali, who knew to Bob Wine will come? Your weakness has led to the rise of Lumbuye. Your arrogance. You are very arrogant, you people. Nepotism and corruption. What do you want us to tell you? We are listening to Lumbuye because of nepotism. Okwa ani abasinga mu okwawula manga n'okutusosora. Ani abasinga. Why don't you listen to us? We are going to listen to people like Lumbuye. Gwaliemu kikyokoledde Uganda. Oliemu bukya kitaawo ava ku bwa president bw'afugire nulaku lumu n'ekitundu. Kikyokoledde Uganda. What have you done? Oli okero simenye okero. What have you done? Tell us. What have you done? What have you done to your region? Tubuli ekyokoledde Northern Uganda. What have you done? We are listening to Lumbuye because Lumbuye government has failed. Yes, two. Tosobola kungamba. Ensi zitegerekeka. This is what they do. Mwa niwe balwanda woyogera ekintu. Singa Lumbuye ayogera ekintu ku ssaawa 2 ez'ekiro. Minister najja ku makya ssaawa 2. Nachi counter n'agamba bannaye tuwulira omusajja ali ettake oba yalidde mandaazi oba kabalagala. Kino kye yayogedde kifu, ekituufu kikino. Naye mummwe mulonda ne baminister batali ku Twitter. Joyce Bugwawo yatwogerera myaka 9 mutuyita basiru. Kati oyo mukazi omukolere ki? Minister number ya ICT. Banamukadde bonna bavuganya ne Moses Ali. What do you want us to do? You can't stop people from talking. Mufuna abantu ababogerera. Gotegede Faruku. Singa ministry number information because of it. Let me tell you. Olabo Franka tumwebaza. Yali ministry ngati si yaberako ku Twitter to inform people. Yes, Franka yagezaako. Actually, nze ndowooza singa Franka yakyali mu ministry singa abeera bw'ataka omusajja gwe oyogedde kifu kati mwagala tukole tutya. Let me tell you, ekyokubiri Olyemu bwe yamaze okujja ku media center abantu ne batasanyuka kyeyazireeko omanya okutunda ebintu by'Olumbuye. Yagambye bw'ati government ya Uganda we put a complaint ne bamutunulira bati banange even the Buganda Kingdom put a complaint. Olyemu sigwa yogera Obwakabaka bwa Buganda. Olyemu gende sigwa, you are not the spokesperson of Buganda Kingdom. Let me remind you, Lumbuye is a son of this soil, Buganda. Buganda Kingdom can decide to forgive his son. You are not the spokesperson. Mwabamwe ani ono eyatta omuntu nga bamukalabudde emmotoka. Kalamaji, ye Kalamaji. Kalamaji. Ati oyani oyo Kanyamunyo. Kalamaji kesi yendala.
Kanyamunyo yoyo Karamagi yakola bisi Kanyamunyo yewe yatomu kurwe motoka hati polisi kwatako ani ono hati kigamanya kafana Kanyamunyo we yatta omuntu mwenga mwamujja mukomera ne mumulwanira paka gulu kambabulire fenna twakola ensobi nange when nalaba ku kabaka wange because kabaka wa Buganda si wa Baganda bokka si kyekyo muzeyi si kyekyo kabaka wa Buganda yasukka okuba kabaka wa Buganda chobola ne bakabaka bamutadde mu Buganda bonna bali eri banyapa kunyapa because they are not equal to the king. Yes, let me tell you kabaka wa Buganda newe munaddira bakabaka 10 anti uliriza gwe minister wabuba bwakabaka wa Buganda nga bwateeka complain etake sigwa bogerera sigwe no one speaks to no one nyatya lwaki wabituka ku Maryland temwiwereza Buganda lwaki muddira Buganda nga mugireta mwagalo gikubisa omwana waayo lwaki wakituuka ku byaffe tobangayo gwe minister gwe n'ogamba nti obakabaka wa Buganda buli lwaki wabiba ebyalumbuye. Let me remind you gwe oliemu you are not lumbuye, you are not Sekitoleko, you are not Kaye. We are the sons and daughters of the kingdom of Uganda. Let the kingdom of Uganda decide what it will do for his son. Now, sigwayogera Buganda omanye ekintu kyalumbuye kyabagezzeeko hati balina okuletamu obwakabaka bwa Buganda tobwakabaka bwa Buganda bwakola complain etak gwabogera gwolyeku simanyi olyemu gwekisa kitole yo people mwe bantu mmwe no musajja ali ku nnyonyi ate eriddawa etambula nga nfudu yagidde ku bunyonyi bwammwe buno bubombardiya. I believe nze bangambye lumbuye byagamba n'abagereka nembaga sola pira kwe mbiraba ebyo nsolo kaba biba bije ebiri. That's one kituufu lumbuye yakola ensobi bati busungu alaka ina bungi kati ulaba nange ati uliriza nange we nalaba ku kabaka nange ati nkugamba ati nzija nyina okugusa kino obwaka gwe okimanyi nti Katikkiro wa Buganda what makes a Muganda is character. Ati ababasiru baddira obwakabaka bwa Buganda ne babuyingiza mu ntalo zaabwe lumbuye kati abanyampidde abatudde ku mitwe oli addira obwakabaka bwa Buganda bwakola complain gwabogera owa mwe musonyiwa abantu bammwe so do the kingdom can forgive his son. Katikkiro lindako Katikkiro wa Buganda owesitibwa Peter Mayiga asolokera ku makya n'avaayo n'agamba nsonyiye lumbuye kubanga what makes a Muganda is a character. What makes a Muganda is not a tribe. Kakati mwa musonyiwa baka Kanyamunyo bammwe kakati n'obwakabaka bwa Buganda oli mwana waabwe busolokera enkya ne bumusonyiwa kati mubwogerera. Do you understand gwe minister yogerera bibyo ne government yo watugambye lumbuye agenda kutuuka saa 3 abaana basibye ku airport. What did we say okujja kensiri n'ebiwojjolo ebiri ku airport nakugamba n'ompakanya airport yaffe n'amaka gagisinga okwaka mbu airport Entebbe International Airport Entebbe International Airport yakanga bwayise Entebbe International Airport yakanga bwayise namusanyaze gavaako tebalina n'escalator weti komugugu bwoti bino betwali amatoka abantu bebweru ogatika ku mutwe paka mu nnyonyi nzikize ekwata ate gwenda wekebeza n'omusujja olabika wakwatiddwa Brusela simanya Bilharzia yagenzeeyo kati tolawa watunula alinga alina Bilharzia eri President Museveni lumbuye nze manyi Museveni oli musajja mugezi kiki ekyaleetera abantu nga goba oyogera live tufuba nnyo okusharinga live zo ekinene nnyo nofuna keji nga lumbuye ali mu 20k. What is that? Ng'olina kejo ne TV zino ziraba singa tebazikaka nti woba oyogera balina okulaga singa tuli ku firimu byebyaddala. Muzeeyi nze mmanyi owuliriza President Museveni nkusaba tuula ku ttaka okwogambe kiki ekifudde omusajja ono w'amaanyi atakwatanga ku mmundu nawuliddeyo omanyi baagabye ssente waliwo TVM gye baawadde ssente okuba lumbuye waliwo omukazi ajja n'agamba lumbuye abadde aleeta wano abaana n'abafuula bamalaaya balaaya
tibi eryejo mu mawulire Lumbuye naye kyakya kati ogenda kulaba bagenda kugamba Lumbuye abadde atunda organize abantu anti baagala simpase y'abantu ne bye bagenda muteekako newegibiyiye eno gavumenti ogimanyi newegibaata nze basobola okunkwata ne bagamba nakwata omwana ne bapurezidenti oliddawa kuba buli lunaku ekuba Lumbuye badde omuwala omu yayogera kati nze tayagala manya ndi wano ttake Lumbuye wano wabadde aliira ebigere by'empuuta kakati wabadde ali ebigere by'empuuta waleeta abawala n'abafuula b'amalaaya kakati yayogedde n'ekitaliyo mu bigere by'empuuta ate bali ne beerabira nabo okkajjamu wabadde aliira ebigere by'empuuta yo propaganda Lumbuye abadde akwata abaana kakati Lumbuye ogenda kulya bagenda kuga Lumbuye alina siriimu Lumbuye abadde asiiga abaana siriimu ebyo bigasiya bibakola Museveni president muzeeyi wange nkusaba nsaba ne wamu n'akwata Lumbuye nze nali simanyi nti wasobola okubeerawo pasita asobola okuba nga tawagira president Museveni nali sikimanyi oyo pastor muwanguzi yaliwo ow'ejjinja oyo wa Newport Mutegete ate siba n'abafere asabe gulu ne likka nze nali simanyi nti wasobola okubeera wo seeka nga tawaga muzeeyi ku baseeka be tuguze tulaba wali omanyi nti wali sobola okubeera seeka tawagira Museveni nalaba seeka ku Nuupu yasome yali ddiwa bakubina ebyono seeka weena abigwiramu amatankani nali simanyi wekiba nti ono Bob Wine aleetedde abantu bannaddiini okuyingira mu struggle then it's not a joke, it's a real struggle. President Museveni nkusaba Lumbuye yasukka okuba oyo gw'okutte bw'oba omuyina if katukkirize ennaku ezo naye gwe kwenanga enanga engeri gyayagala kamera singa avuddeyo danaga you people are now at 11:05 a.m. now Lumbuye landed in Uganda. Lumbuye has been a toxin singa byayogera enanga nolaba enanga yagala kamera tannayogera nakulya amakomera yagambe tannamufuna no immigration ate nosolo basanga nabo bawagira Lumbuye Gulokwango bera ne kamera bakutya ojjadde n'abantu yemabega owulize immigration yabude na tweetinga n'agamba ya immigration yagate siba tulina Lumbuye the only issue kati basigaziza tekejo and actually ezo kusasula take a lot of money nti take bwe banagivuna na international law ne baji ati nabakuba fine nyingi basolo jigambo ojja kusasula billion ezo anti baba bajja kuwinga mu Lumbuye bati go yawadde billion ezo basibe sente zaayo kati awaha take kusaba billion nalabye nyingi bamutisa ekyokubuye yawandisa ate anti uliriza ennyonyi wejje Uganda ate anti kati omanya basimu agankubirwa waliwo yabadde agamba omanya kyabaddewo takshera ennyonyi fa batambudde katika kusomesa ennyonyi ng'esitula basooka ne nga tennasitula badira bagita passenger ship kanjiyite passenger something ne kitwale nti passenger ship luba lupapula ne bagamba egenda kugwako e Rwanda egweko e Dubai egwere mu Uganda badireyo bonna ba passenger abaliko ne bagigaba ne basindika olukalalo lwe Dubai e Rwanda ne Uganda kati era ezo ennyonyi webagenda okutuukira neweyise baba bamanyi ba passenger bameka abali kwennyonyi n'abagenda okubirako wano ettaka yavuddeyo neyeegaana gutonagawera okukuliko makadde yavuddeyo negamba wa ne bino ebagamba mbu alabika aviiriddeko Rwanda ku Kagame Kagame alinga kabiriiti ku Kagame naye gwomanyi Kagame bagambye oli Kagame gumwani mujoga Kagame eyasibe airport myaka kati ebiri ali mu kuzimba flyover paka Tanzania Kagame gumwali mumanyire ebyo tabikola Kagame kyamanye eki kyakuguka yakibagamba ulira Kagame kyakuguka bakuba sabatu obwo bamugamba Kagame juzi Rwanda mutu spyingako wagala bageje omanyi Kagame kyaddamu
yagamba banangenze njagala Kagame yakola what yagamba amanya yogera mpola yagamba I pity my friends who are our neighbors here. They are telling auntie you are not worth it. Tamina bali yogera kona gamba. Who told you that we don't spy to our neighbors? That is our day-to-day job. To spy, to spy, to know what our enemies think. That is Bananga Jagara Kagame. Yeah, them for Jagada. Jagara Kagame. Akuba Sambao. Jagara Kagame. Jagara Kagame. But Wabata Rwanda, Ngenda Rwanda, Ngenda Kugun, Presidential Gun, Office Magana Musenyu. Nezi Zakoma Zakagame. Jagara Kagame. Kagame Tomu Manira. Tomanyira Rwanda. Tomanyira. Nakowa abamanyira. Nakowa nabasira manyira. Kisobola kuleka. Tulina okugenda wa Kagame. Tulina okugenda ate wa Kagame. Kagame nali ke Rwanda kwa airport nentya Kagame saa mukaga ba ku Twitter ku Twitter nakana ku abana balina munanga abana balina tutiye oba eri special siye no jagaba mu nsi yonna ndoze kono oli mu Rwanda akam hello Uganda hello Rwanda abana nga baddamu your excellency wane Masaka waliwo doctor omubbi yakoze kino oh okay that is captured ngomulala wandika yoyo Kagame Kagame ye level aba ku Twitter bwati ero go wandika bwandisi twaliwo police azijeko enguzi Kagame agivuga kate Kagame mukambwe asoro jevugira yekana mutima era buli yali ajereka opposition now opposition minister kati omutwe yeddebe muwaddanku nyingi yakoze ekintu kirwa kankubuli muwadde oyo gwolaba oyo mulaba mugezi musajja mugezi ekisooka yalabye gundi ambassador w'ettaka mukwano gwe yes oba mukwano yamulabye nebye yajjeemu byonna n'abiteekawo ekisooka ambassador n'agamba zonna ekisooka ambassador n'akkiriza n'agamba we cannot extradite a person yes we cannot ambassador yagambye kambabulye the only issue option je tusigaza bamugambe abiveemu oyo nku nyingi bagambye owulidde linyi muwada nku nyingi abaganda tebatuuma mannya bino bya kisiru yenku nyingi omukwata oti n'ateekamu olukwe olulala muwadde omugane era ateekayo bw'ati naye ate abo abaana bannange gwe MP yenna owa Nuupu ne waba yali musiru agenda geziwala muwadde asobola okujja bw'ati n'awandiika ekintu ngolowooza abivuddeko mwekangire eri kati bamwekangidde nga maze appointment n'ambassador ekyo ambassador bye bakkiriziganyizaako bikulu nnyo muganda wange when it comes to international nations alwa okujjawo nga tusasudde ssente oba tuwadde ekisaawe kyaffe eri ttaka ekisoloza emyaka ng'ekyo ne tumwekangira wano otherwise pozi nga bamusebusi naye ate kino nkyogera eri bonna abaagala President Museveni kubanga nagamba Farouk nze njagala President Museveni njagala namulabako ng'avudde mu bukulembeze ng'ali lwakitulo nze nyina ebintu bye njagala actually kino kankyogere bweni mu family yonna eya President Museveni nze omuntu actually akimanyi muyita muzeeyi yesali musali I want to see that family nga obanga efuuse dynasty ewaabwe nga y'amaanyi nga olaba family yaba Moyi yabaka osigera ng'eri awo tugamba bana abasajja abaatukola kati emyaka aga nga bali awo kubanga mbaagala we bakola ensobi nzija n'enzoogerako mbadde mbasaba bonna ekirungi bali mu security solution si yakutta kukwata kuwamba lumbuye kubanga Faruku n'onookera n'olaba lumbuye kukola ku bizibu lumbuye byagamba kyokka kwekera ku majja okole kati labayo lumbuye ayagala atya passport nga muna Uganda n'ogimumma kati Faruku bakubino nti kubanga okumpa passport ya Uganda it's a service I'm entitled oba sikwagala oba kubanga wogimma lumbuye kitegeeza ne message tojja gimu kubanga lumbuye sikkonyi nti yali asse omuntu takwatako mundu kuyeekera ayogera bwogezi ati kati konyi wandigamye nti konyi yafuuka terrorist kwaye yakwata ku mundu lumbuye takwata ku mundu it's
an entitlement okuba ne passport. Farouk, gwe tomanyi kye bayita kubeera mu nsi passport yo ne passport yambulako muganda wange. Gwe tomanyi passport kimanyi naye ogenda ku embasa ze Uganda ne basinika binnyo. Kati ekyo kyokka tutandike. A Ugandan who need a passport ogimumye. kimuwe Byebyo ebizibu Farouk. Ekyokubiri Farouk, nze kinjagaza Kagame bintu bitono. Kagame ne wana aba dictator naye ki munjagaza yaddira ebintu Kagame ebikwata ku Munyarwanda n'abifuula so easy. Naddira enguudo z'e Rwanda bwe balukuwa oddukola Kagame yaluggulawo ne minisita naye minisita okujja oba weetegese either komera oba kasitajja n'apima omanye oluguudo balukolera mu layers naga luno oluguudo lulina kuba lwa layers nnya n'apima nga ziri ssatu gwe minisita komera lw'olivayo gwamanyi kampuni nga gavumenti egitwala. Farouk genda olabe enguudo za wano zonna balukola mu myezi 8 ne lujjamu ebinnya. Genda olabe Southern bypass kati nze mpitako buli lunaku. Genda olabe Northern bypass ojja tugizimbidde ndowooza myaka 6 naye batuwadde ssente zonna. Genda olabe eno Channel ogwo mwala ogwo guyite Bwayise. Ennyumba z'Ebwayise zonna ezagendamu amazzi zaate zigenda mu mazzi ne tuwola ssente ku dugimu ya Jennifer Musi ne tusasule abo abantu abafiirwa amazzi nga kubanga bayirene amazzi gati gagenda mu nyumba z'abantu. Ssente bwe zaavayo bazibba bubbi ne bazirya. Abalokole abo beyita abalokole. Abantu b'omu Bwayise bakaaba baayavuwala bakola ki because of naye nga tulowooza ne ssente zetugenda osasula. Ogwo mwala gubazimba World Bank yatuwa ssente kukola kye bayita Channel. Genda olaba China kye bazimba. Tebazimba Channel kitegeeza wensola oyisa n'emmotoka genda olaba bazimba. Ebyo Lumbuye byayogerako Kaye Wisdom byayogerako. okay tweyanza nnyo bw'otoli bikola tebigenda kukola ki Lumbuye obuto bujja ekirala Bukayo obuto bujja njagala okubagumya nze mmanyi for example lino eggwanga Farouk tulyagala. Farouk ojja wano osobola okulaba omwana wange ne bano Katonda bwe yampa kubanga mbaga nze omwana Katonda gwe yampa oyo Kawuki yamumpa yatandika mu senior 3 namujja ku street owulidde yayise sciences yayise omwana namujja ku street yatudde senior 4 yayise sciences bwati noonya na ssente zimutwala kusoma birala sizirina. Nange nina abantu abatunulidde nze golooza nandize nenjogera bino nga go Farouk n'ekiro kati mmanyi basobola okunkwata kati bino ekitwogeza bino sikuga ate kati nno nze nno njagala ku President Museveni ekitwogeza bino njagala President Museveni agolole zino ensobi. Ekitwogeza bino twagala Uganda ennungi. Sikugenda nti ngenze eggulu nkwatte certificate mbu bansomesezza nalabye mukwano gwo ng'andira certificate tuli byogera lulala ng'ateekako bw'ati mbu industry ya Uganda etandise leero nengamba kati bakalo kasiita bafefe busi bafikfa mayika batambula emawanga gonna banagenze eggulu kwegamba ebintu bya wano president nkusaba. The solution is not arresting Lumbuye. The solution, if you don't work on the issues eziruma bannayuganda, 100 Lumbuyes are going to come. Kubanga nawe twakisuubira nti ebulaaya tusobola owanika bendera za Uganda nga twekalakasa bakubana bakipolitiki baani abawangudde. Omuwala ekino kanti tumaliriza katono kino kyokka omuwala yawangudde gundi Gold bamubuuziza nayogera ekitulwa kubanga bano abasajja ba sports tebaswala bamubuuziza training eyabadde owookubiri omu Nigeria Omumerika n'akaaba yagambye training gyenkola okubuuka buno obuntu sibwe bita state bikoze bitya step obuuka eri gya training abadde ateekawo buti yonna eyo ewa National Council ndoza tugenda kufuna lunaku lwa tujukube abadde ateekawo buti Omumerika yakutte ekyokubiri yakabya amaziga n'agamba what wetatu n'agikola abashadi rumande oli omwana oli biwe nga kyetugenda okukola genda kukwata Mwangi waba anakkiriza president w'ababikonde Mwangi wabataki mugaisa okoyogani Mwangi mulete kwegamba tuli abasajja sente ziri abalyandye abo n'abaana nawulira emivuyo mu kitole ya sekitoleko nti omwana oyo yali takwalifayinze bo bennyini ne bamuteeka mu system ne bamutwala wa kakati ebyo byonna NCS tugenda bawasha yo wategedde omuzungu
oyo muzungu muna Uganda wala bamuzalye mu Uganda oba Luweero nga bazadde bali ba missionary kati omukyala yajja n'olubuto n'amuzalya wano omukazi omwalo oyo n'asalawo okuzanyira Uganda bwe yagenda mu Europe okuleeta eryato kubanga avuga maati URN erikwata nga yagala musolo eyo uniform gy'olaba gyeyambala ye yagyetungira n'ekikwanso oyo omuzungu yagyetungira anti ojjijja eri baagala musolo ye naddira n'ayuza akawero akamyufu n'agira enamba n'abyetungira oyo omuzungu gumanyi ebintu by'Uganda biri omutwe bannayuganda abasonda ssente z'emmotoka lulikano ne tugula emmotoka emmotoka 150 ziri mu bondi uli akanakano ziri mu bondi URA eyagala biliyoni 9 ng'omusolo buli wezisulayo zisasula wetunamala gisasula biliyoni 9 aba bondi bagambe twagala ezaffe buli naku nga ziri wano emmotoka bannayuganda abeewayo ne bawa President Museveni emmotoka zaabwe Museveni yandikubya simu mu URA n'abagamba musiriwala mucha mutte emmotoka ezo zigende zifuka ani go bagala zikirya lingi abazigula oba gavumenti bagala mu bannayuganda tusonde biliyoni 9 tuzibawa Museveni yamugamba nga muzimbidde ennyumba tulaba Hussein Bolt bali bulungi nnyo Hussein Bolt atambula ne Prince wa UK nzukuru bakola nzukuru Museveni yamuzimbira ennyumba kakati yali aleeta ekyapa teyakireeta kati labayo yunula wejjange yisaawo oluguudo ne bazuula bamusasule ennyumba yagikola eki nzukuru najjukira nti omusajja teyaleeta kyapa Museveni gwe yawa ssente n'agenda mugamba njagala kyapa kyange nti bagenda kumpa omusajja yamugamba tomumanyira vona kati nzukuru waba n'ennyumba Museveni gye yamuzimbira ekyapa olwo yakiganda kakati awo anatwakitinga atya brand ez'amaanyi associating bano tebaswala Faruku genda osaba obutuuze era ngamba bannayuganda woba oli Europe America fuba nnyo okufuna obutuuze obeere n'obutuuze bannakwezo